Kitalo omuyimbi afudde ate ye munna wa Derrick mukwano anti bimukalidde ku matama bitya mbina masawo ngenda bambi kutuusaako President Museveni mukwano ayongedde okukkaatiriza ku nsonga y'ebisiyaga byonna ngenda bambi kutuusaako naye nga sinaba kwongerayo mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate esobole okuba nga yeeyongerayo era nga nkwebaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonderboy UG tiddaling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abatana kusubscribinga mukwano beera nga subscribinga kona ku notification bell ayitubere nga bugire tutekayo mukwano gwasuka odifuna hajati karoddo onakuyita akulombere edduwa oba oyina kye kitatambula bulungi beera nga omukonako ku namba esimu wansawo atagenda banga akuyamba era nga gwe naagala okulangira business oba oyina ka advert kona kuyagala tukolere beera nga otukonako ku namba esimu eri awo wansi tugenda banga ate ensonga tukola ki tugikwasaganya nga nkusimbuliddewo omukulu n'amanyiddwa nga Piano King era nga ono muyimbi we South Africa mabega kawo yajja ku wano e Uganda ngate azze okuyimba ku kivulu ky'omuyimbi omu munnange nno kigambibwa omukulu no abadde ku stage ng'ayimba era we yatundirise n'agwa ekigobwa atyo n'afiirawo era nga yafudde ali ku mirimu gye naye bambi tusaba Omukama Katonda amusonyiwe byonna ebyamusubako era nga ne famire y'omugenzi ono atasobola okuba nga agigumya tunyoreddwa wamu nabo lwansonga kaseera kano ke balimu ate kazibu nnyo ekyokufiirwako omuyimbi amaanyi nnyo ddala naye nga bo aba South Africa mukwano Omukama ate abagumize ddala mu maaso awo ngenda bankutuusako vidiyo ya President Museveni ate ng'ayogera ku nsonga y'ebisiyaga era ensonga eno akyagiremeddeko nnyo n'agamba temugenda kuba ate nga mutukaka okuba nga tukkiriza mu kyemukola kyemwagala ayogedde ebigambo bingi kansoke mukutuuseeko male nkomewo n'amawulire ate amalala ensonga y'ebisiyaga concentrates so much on homosexuals. Nobody is hurting them. But because they come and want to force us to say homosexuality, oh yeah, that's how you get now a backlash. They are the ones who are provoking all this. Our attitude on homosexuality is that these are deviants. They are deviants from the normal. There is the normal, there is the deviation from the normal. But you don't kill. The deviation from normal is also part of nature. You can get somebody born with 6 fingers instead of 5. You can't kill him. But then you don't go around and say, oh, this one, the deviation is the normal. It is the provocation by the Western countries. byebyo nno yo ensonga y'ebisiyaga ate ye Museveni tannaba kubanga ensonga yakola ki agivaako era nga yatusuubiza okwata yenna buli gwe basanga mukwano kasita bakitegeera nti nno obirya kwano ogenda baate ng'okola ki nga tosimatuka ate ye muna aviator agezezzaako amubuuzizza oba ge oba nedda naye mukwano muna ebintu bino ate byakola ki abyesamba bwesambi naye ng'ajjukira n'akutuusizzaako interview mwana muwala ono nga kyakola okuwagira ekisiyaga ate kambikutuuseeko wano naye nga sign out. And you have to answer. Are you gay? I'll take a silence for a yes. Oh, I brought a drink already here, okay? That's just confirmed. Thank you so much. Right? What? Why are you staring at me said like that? I will take a silence for a yes. Right? What silent? Silent for what? I ask you, are you gay? What's that? And I said I'll take a silence for a yes. Or No, you will seriously, explain. no, but not even serious. What's that you're asking me? Why? I'll say okay. I'll give you I'll give you a backstory. Okay. Mhm. Previously, they've been making a lot of videos about you that you enter the LGBTQ community and you're part of them. And I mean, that's upon you. Yeah, I am not intruding your privacy or anything. That's definitely
about you, you know what to do with your life. But so since you're a public figure today and a lot of people following you, they want to know if it's true or they just propaganda. They definitely want to hear from you. And if you don't want to explain still, you can decide to just stay quiet. But still, I'll take a silence for a yes. You know that you're telling this. This is new to my ears. I mean. Oh, really? You didn't? You all know the news has it. You know, And I'm rumor always has here it on that you've been- TikTok enjoying people. I'm always enjoying people like Jose Chakala. That guy can make me laugh so hard. Oh, that's Then there great. is his fellow called CB, and then there is this new couple, Mama Joanne and guy, and then there is another baby girl. Azina, like he's so talented. So whenever I'm on social media, I'm always just watching those people's videos. Kati simanyi biki biriko, simanyi bitrendinga, simanyi bantu bebogerako, simanyi. Seriously, you're just getting